olina haki endala ekyo si kikulu Nakigozi Shadia takifudde kasobanga oli mwesimbu Gange bampita Nakigozi Shadia nina emyaka ana mu ebiri nyonya mubezi nga musajja atandikira ku myaka ana mu etaano okoma ku myaka nsanvu njagala musajja nga wabuvunaanyizibwa ayina makage ayina ebintu bye kuba nange enkolaakolawo kale awo ninawo kakantini kange kenkoleramu ebintu bwange n'entundatunda banange ndi mukyala mukozi ng'asobola nange okunnyongera mu kapito nekola ki etwongera mu bizinensi yange nituteesa ne bwanaabana abaana nja kusobola okubalabirira nga naye ajja kusobola okukkiriza abaana bange kale gwe ninawo omuto myaka etaano ng'asobola okubeera naye ate nga musajja musiraamu Ne banaba ina abakyala be nga bali basatu ne bennaabeera waakuna nsolokola ki kubeera naye. Naye nga nina abaana mukaaga nina enzaala omukaaga asembayo wa myaka etaano. Naye saaga musajja wa muzigo ku mbeera ne kati nga bwe ndi muntu mukulu bwe nkoze. Tasaana taba mulungi kubanga nange kennyini ewaka ku luggya ninayo ennyumba nina amakaaga nge nneezimbira naye ate kati nze okudda ate mu mizigo nakyo kibanga kikola ki tekijja ku myaka gye. Kakati. Gwe abaana abo wabazaala otya? Natuuka ne nfuna omusajja nanjya mu ssomero ne nzaala nga n'emyaka 13 n'antwala nampasa nga n'emyaka 13 ne nzaala abaana. Musajja weeruweero abeerawo obulenzi awo mu ttawuni n'anzaalamu abaana mukaaga. Ku myaka 13 wali otandise okuyinga ebyomukwano? Gwe gwali gusoose era gwe yantwala butwazi kunkema kugana nimbalimba. Jangu wano nkuwe kabalagalawo ebimanyi ebintu ebyedde ebyo jankuwe kabalagalawo bwe twatuuka eyo yali atansingako obukulu yali musajja mukulu olwo nga abazadde bali luddawa bwe bali ne batafaayo okubeera nti bamutwala oba mu mbuga z'amateeka yeegayirira bagenda kale yabaamutwala ku poliisi n'asasula obukadde bwali butaano ntata naŋŋamba nti omutwalire eddala n'antwala Okutwaliza mu bufumbo obusango otya? Nalemerwa nali mwana muto ku bakazi be nasangamu. N'enfumba y'emyaka 10 n'envaayo n'enzire wa kitange. Kyakuyiga kiki wafunamu? Nayiga nti omuntu tolina kufumbirwa ng'okyali mwana muto kuba osaana kuba ng'okuze ng'otegeera ebyobufumbo. Kye nayigamu. Kakati abaana obeera nabo? Abaana abamu bali wa taata waabwe ninako babiri. Kati omaze ebbanga ki nga mwawukanye? Maze ebbanga ndowooza liweza emyaka nga 15. Obulamu obusanze otya? Obulamu bunyigiriza kwegamba mu mbeera kuba nali nfunyeewo kawo omusajja eyanzalamu ono omwana omulala ow'omukaaga ne bambi yatuuka yali wa booda ng'avuga. Ne bamukuba akatayimbwa n'afa nandekera omwana nga wa mwezi ogwo ng'omuyoyo gwe nnina omuto kati bwe ntyo nensigalo nga nneekuuma gwe weetiisetiisa otya nga ggwe neeteseteesa omusajja yenna anajja anansiima mukyala mulema mpenyeramu kuba naye bw'ajja nkale nga asobola tawenyera nnyo kiri awo yeewalulira mukagali naye bw'ajja nga asobola kubanga yeekolera nga tawenyera nnyo kale ngoba musajja tawenyera oba mulamu nga asiimye nsobola okubeera naye era mu kigambo ky'omukwano gwo ngumanyi okakasa ngwekakasa mulaavu yo ndimuka kubanga ku kyalo ndisinga mulamba ajja akitegedde kubanga sirina kye simanyi otendeka ku kyalo banneeyunira ddala mwana abulamu nga bamundeetera agenda okufumbirwa nga bamundeetera yajja amanyi nga laavu agimanyi ayina keya si bino byakwatirira kakati
gwe kululu mwanga mwandi agadde musokere kuki ku musayi emirundi ejiwerera ddala esatu nga twekebeza kubanga ndi mukazi bulamu sirina kawukaako sikeetaagira ddala njagala nkuza abaana bange njagala musayi emirundi esatu nga tuyisawo nga tuddayo ku musayi gwe njagala njama musajja muganda munankole muti zedi oba omukyotala oba nga musajja muyindi bwe batyo be njagala yindi onookwatagana tya naye olulimi owange tujja bigerengetanya tujja genda tulugerengetanya nga tubyogera omukwano tabulwa butabyogera njagala musajja si muwanvu ate si munene nnyo ngali awo medium abakwetaze okufunya bati bandeetaze banfunira ku nnamba eri 0 7 5 6 5 2 ne 18 ibaddiremu eri 0 7 5 6 5 2 18 Chimukwano Gabira wakamite wange Olika sana kamelele jendi Yebwe msao wazijajama Amanya gange kutibwa chonu na mande Nane didafumbe, era ndi msajia Muganda Mbele kumutala Kalagala Ndi msajia nekoleta jange Era nga nina uko chenkoze kuna Nina kwa wentuse Nja galo mchia langa omubezi Ngatuna kanya ngatera atia nyo katunda. Nga ali wakati we miaka 3 na 25. Nga yasoma ke kimala. Era nga naye asobola okubaako kyannyambako okusobola okutambuza bizinesi zange kuba ndi musajja mukozi. Nga era naye alina obuvunaanyizibwa. Mandi nga tusinza okukulaba. Kale nange nesimye okukusanga. Kati olina emyaka emeka? Nina miaka 37. Obulamu obusanzu utya? Mbu nkaluubiriddemu engeri gye mbadde nti ndi omu, sinange ne kyentambuza mu bintu byange ate nga bintu nkizudde nti byetaagamu omuntu gwe tudukanya naye. Kubanga singa kati ndinawalako okusinga kati wendi. Obuzibu osinze busanga bwa? Obulamu obw'omu si bwangu. Ekyo kyo ka nkikubuulire kubanga bingi nnyo nkaluubiddwa mu bintu bingi eby'enjawulo eby'enfuna n'ebyobulamu bwange omazeemu bbanga ki kaseera kaweseeko naye nga abakyala bibadde enfuna bayaaye bankola kampa mbadde nkyawudde omuntu omutuufu kwe kusalawo njige nkozese ekkubo lino ndabe nti oba wenaayitira n'enfuna omuntu omutuufu abaana biina bameka nyina abaana babiri obeera nabo asibeera nabo Kati gy'obeera wazimba okola ki? Nazimba. Mubulamu mukyala yekka. Ebintu byange bina bibulamu mukyala yekka. Kati omukyala okutwaliza wamu. Gwe omutegekedde ki? Mutegekedde nti singa mba mufunye, tujja kuba mufunira ekyokola. Ndi mwetefutefu ku nsonga eyo. Asubireyo okumwanjula oba mukuba n'embaga byonna bisuubule kubanga usenga tuba tukoze kikiba kyangu nnyo kati bwana mandi endabika y'omukyala ekolera enkolera itya nali agadde omukyala ow'ekigero okusinziira nga nange bwendi nga muwanvu si muwanvu obunene bwengera ali muntu okusinziira ngaera bwandaba naye ali medium. Kakati okutwaliza wamu gwe ki kyoyagala omukyala akukolere okundabirira mwana wandi agadde kuzala nga bameka abaana nali agaddeyo nga babiri ye bw'aba nga ayina ku bantu bw'aba ayina abaana mbasaala asukka mwana omu oza kiyinza kutwalira bbanga kyokwetegereza okumanya omukyala omutuufu n'atali mutuufu kizibu kyakumanya kubanga okumwetegereza mpozi ng'oli naye naye tuyinza kumusangawo n'omwetegereza onamwetegereza mpaka ddi kakati abakwetaaze bakufunye bati 0 7 5 8
bina chinana mutano mukaga eyo namba yange yesimu ayagala kwa yo kunfunira eri 0 0 7 5 8 8 bina chinana mutano mukaga buli muntu konsikono aina olugendo lwe wewale okugoberera engendo z'abalala kuba zijja kusuula mu buzibu. Fubanga nnyo okulaba nti otambula olugendo lwo ojja kutuuka ku buwanguzi. Njagala okujjukizaako bannaffe mwenna ab'emubende tugenda kubeera wamu nammwe nga tubakulawamu omu omulimu ennaku z'omwezi 25 omwezi guno mukuŋŋaane mu bungi Abanoonya musobole okubeera nti mwewangu y'abaana bannammwe. Ate era ne bannaffe abali ebweru w'eggwanga okusaba kwammwe kwawuliddwa ky'olina okukola kiri kimu kyokka weereza vidiyo zo ebifaananyi byo ebirabika obulungi otubuulire muntu wa kika ki gwe weetaaga buli kimu kijja kuba kituuka bulungi ng'obiweereza ku nnamba y'essimu ey'wansi wammanga tujja kukwasaganya bulungi ensonga era ojja kufunamu wanono sijja kusukawo ndi Philip Kaggwa kamba sibuya mubeere bulungi. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu Abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale.